Nze waso Emmanuel muli mutya mwe bale kutugobeda kansubire muli bulungi nyo nabula mbugamba chi mujye bale ko Rose Construction zeri ku 0788 8875 ayikola kubya kuzimba banonye ko booking bajja kubira plan ye nyumba yo ari wali baditeke teke osoro kwango ufuna ekizimba ekirungi ekikujja after some time wange nsite de bulungi nyo waruwe bitanzo okuyitingana naye lwakuba mukulu yavudde n'abyegaana SK Mbuga avudde ni yegaana ensonga ezibadde ziyitingana mawulire okusinza ku SK Mbuga yataddewo n'agamba nti warning please anyone associating with those accounts be warned, it's fake accounts, my account are all verified, don't be a victim, and if there is anyone knows that people will be rewarded. Omulezi okwebuuza yabadde yegaana ki? SK Mbuga yemu ku basajja abaamaanyi. SK Mbuga yatandikawo TV, yagula TV gye bayitanga STV n'agituuma Select for Fun. TV eno zeri kusaidizaawo ku kidde muyingo omumweri Zambia bitundu byeyo gye bafubutuka n'agula TV ye. Kati olw'okuba Uganda ejjudde abaana abaagala okusulenga, abawala abaagala okukola ku zi TV, bangi badde betandidde nnyo okukkirira okufuna omulimu ku TV y'omukulu SK Mbuga. Kati waliwo page eri ku YouTube, eri ku internet okwo, eri mu mannya ga Sulaiman Kabanga na Mbuga, ge mannya ge erimu fake account okusa ku SK Mbuga bwatugambye. Fake account ebadde ng'egenda esaba, you know, esaba abaana omukwano. Buli inboxing account eyo ng'ayagala mulimu, account yonge muddamu. Mannya ga Sulaimani Kabanga la Mbuga ndi munnange asoka kutega kibatu nga bweri enkola bana munna abantu batega nyumba nabo ibata asoka kutega kibatu kati olokuwa munnange abawala bangi baagala emirimu abasinga ba ending up bagunda emizibu ng'ebini bamutega kibatu ne bamuli yake ebibye as you know obo kitegeera. So SK Mbuga avuddeyo n'avumirira ebintu n'ebigambo bigenda maaso era ebiyitingana n'abisambajja n'agamba si bituufu yadde n'akatono yenga SK Mbuga talina account name kwasabira sente muntu yenna era nabagamba nti account ze account ya Facebook eri verified ena ne blue ticks yenna bwoba ina kyobuuza agenda ku account direct ya SK Mbuga eriko blue ticks so si kugenda ku buli account gy'osanze ku social media yoko or otherwise nono kyavudde ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Julian Styles oba Julia Styles eyavuddeyo nayanika conversation eno screenshots nazikuba ku social media yoko abantu ne beekanga ne bagamba SK waffe yakoze bino so ngageza kubanga yino yasaba omulimu oli na mutege ekibatu omuwala bwagaana ebya fake account byali amusabye nasalawo na mblock na mblock ati omuwala kwa kufona agamba wae kankwanjulize ense kumanye okitegeera bwe babuka susana nebagamba ye SK waffe oba aliwo omulala nti SK kwa kufona agamba bannange ya account eri fake si yange ndisikola bidifananizako bwe bityo ayagala omulimu tagusabira na ku Facebook ayagala omulimu linnya ojja ku ofiisi zaffe eza STV oba Select for Fun ojja kumanya kye weetaaga naye era n'ateekawo ne sente n'agaba bannange yenna anaamanya omuntu akozesa fake account eyo antemyeko obutemya nja mu rewardinga zinfafagana n'oyagaza kubanga nnyono ne erinnya okitegeera abantu nga SK Mbuga kati babeera critical nnyo ku bintu bino bwalaba ebintu ng'ebyebigina omuza miwunyo gye yalimu emabega of course abalina okubidduka n'abiyitibwa wala tena ku zino okuva bulana tulaga miwunyo abantu beekengera nnyo ebintu bya sexual harassment bino kati so omuntu yona okubaka eri kigambo ekikyambu ekityo nti wakozesa omwana w'abandi olw'omulimu kiba kibi nnyo kati ovula SK Mbuga yeah, he's one of those guys abali careful kati ku nsonga ezo era nga tayagala kuwuliza kigambo nakimu na muntu yenna ayingizaamu mboozi y'okutega ekibatu mu bintu byo nze wasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.